Nze waswa Emmanuel muli mutya mwena abatugoberera mwebale nnyo mwebale nnyo okutugoberera mukolo mulimu amaanyi 7501498 16 namba y'essimu kwoyita n'okonekitinga naffe gwe wenna alina story ekkache story gyoyagala okutunyonyolako about your life ku kyeyo ojja kuba tugireceivinga in full dose and full capacity wano wenyininyini ku mikutu gyaffe. Tubulire woli tukusangewo ate tulabe ebiddako. Kale kakati omuvubuka ono gwe bayita Omah Lay Omunigeria gwe mwabadde eyaleese ebizibu onakulwaliro ku internet. Bannayuganda bangi bagenze ku mikutu ne bavumirira ekintu kino ekyakoleddwa ekyokuba nti Omunigeria yavudde wabe Nigeria yonna Lagos najja kuba ekivulu e Kampala mu Uganda wanemunyonyo. Complaint zaatandikira ku Pope Cool nabaga bannange ekivulu kijja mu Kampala tufafagaye nakyo teri ya respondinga. Ismol Access natubirako ashipaka tuyakyogerako paka ekivulu kyakubiddwa. Omah Lay wenjogerera gano poliisi ye Katwe emusazeeko n'emukwata. Omah Lay bamukutte omuyimbi omunigeria Omah Lay bamukutte ne manager w'ekifo weyakoledde ekivulu ku speaki omukulu Dongo Ivan. Saako ne yabadde omutegesi w'ekivulu Prim Kasana. Bano ekibakwasiza kumenya biragiro bya COVID-19. Yes, kumenya biragiro bya COVID-19. Polisi bwetyo bwenyonyodde akawungezi ka leero. Bino birabirabize oluvannyuma lwa bannayuganda bangi, abayimbi bangi, okuli ba Justede, okuli ba Gravity Omutujju, okuli ba B2C, n'abasigadde bonna okuva ne bakubendu ne bakomplaininga nti bannange kino kisuse. Lino jogo lya nabaki eryokuba nti bannayuganda abaffe bano abawano tebakkirizibwa kukola kivulu kyonna ate mwana mulenzi omunigeria nava gyavudde najja n'akuba ekivulu vomwange ekyo kiza okuba nga kimalako abantu emirembe. So complaints zino of course polisi badde okuvaayo eriactinge lwaki musajja mukulu ono Omah Lay yakubye ekivulu e Kampala n'aluka n'okwekubirako ka selfie n'akatuyirako. Wenjogerera agenda kusula mu jera ate nkyabitebye era maaso g'omulamuzi abinyonyole kiki ekyamuviriddeko okujja e Kampala n'owekivulu yakitegese ani yamusponsalinze ne nanyini kifo bafunye buvumu ki nga pulezidenti yoweri Kaguta ati bahabulu owawa ne Kampala yawera ebivulu kati emyezi musanvu lwaki bo bakubye ekivulu mu Kampala nga tewali social distancing yonna kyekisooka tewaliwo kwambala masiki kyakubiri tewali SOP yonna egobereddwa kyakusatu saako n'okumenya etteeka ekkulu ennyo nti ebivulu byali byawerebwa ekyokuba nti abantu baali basukka bibiri byonna bagenda kuba bitebya ku poliisi ani yabadde go ahead ani yabadde obusobozi ani yabadde amaanyi okugenda performinga ku kivulu ekyo ekyategekeddwa. So bwe kutebe guli katusubire gavumenti oba poliisi n'abavunaanibwa banavaani bongera okunyonyola ku nsonga ya mwana mulenzi oyo Omah Lay ekintu ekyatya obudde ennyo bannayuganda era ekyanyiza bannayuganda nga bwokyulira nebyoko n'ekipande mbunga 14 nga batimbye Harmonize naye bikyali byawala naye katusooke tumala okulaba kino ate tufaafagaye nakyo tulabe bwakye kinaggwera. Nze wasa Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera.